This is a tuli kanan gavayo si malungi malungi si birungi lwaku lwajjo mwalabye kibuyago w'amaanyi byakubye wansi tenti zonna naziyuzayuza n'obutebe n'abukasuka eri ate nga lwetukyabanja Pentagon kati nno omusumba Lozias Bujingo n'avayo n'ategeeza endiga ze mbuziddemu okusonda sente endala bagule tenti ezayonoonese kyokka nga ajjukira endiga zasonda dda sente z'okuzimba kkanisa ez'okugula bulooka omusenyu seminti amabaati emitayimbwa byonna bazimbe kkanisa. Kanisa tezimbibwanga kati obutenti basoko okusonda nga bakatandika ate kati abo abazzamu agamba basonde tenti tukanga neza kanisa tennaba kusimbibwa. Kati n'endiga zeebuuza lwali tokwata kuza kanisa etannaba kuzimbibwa n'ozzaawo tenti n'otandika okuzimba n'otugamba twagula tenti za sente bwe ziti twajjako sente bwe ziti kuzisente za Pentagon kati musonde sente zo tuzizzeewo n'endiga zijja kuba ziziraba kati ziganye zigambye tewali kuddamu kusonda sente n'ekikumi akwate ku sente ziri zennyini ze bamuwoza okuzimba Pentagon aguleko tenti ne bwe twana kuddamu kusonda sente za gula tenti asooka agule tenti empya aziteekewo ate azimbe ne Pentagon abalage embalirira nti baneeka tukomye madirisa oba tukomye ku musingi tubadde twasonda sente bwe ziti gundi aleta ne bwe ziti tukomye wano kati osonde sente zitujja wano okutongerayo nga kakande bwazimbye eyiye nti obanga ono pasta w'ennansana wazimbye eyiye bugembe nti nabo bajja kukkiriza okuddamu okusonda naye watali ekyo twali kibalabako n'ekimu ate ne bade obyongera kufaana ddamu kubibasonza ate bagenda kuzisondayo olutalo luli eyo lukudde ejjembe omusumba atandise okwebwalabwala ndabye abaka emmotoka yaafu bwe tukadduke anti ng'endiga zitabuse zimugamba ssebo leka tobe n'omugongo ogwo olabika tolina masasi otulimba oyaga kuyisawo kya Pentagon butagizimba otugambe mbu baali bakusse okyali mu bintu bya masasi. Kale kankutwale owulire endiga kye zigamba kyasooke naye kulaga akatambi kano muganda wafono alina kyagamba then tugende petenti ziyise zonna endala ziziri ziyulise zifuuse bulere enkuba eyisewo etulekedde bajeti amasanyalaze waya zikutuse ebiri eno tosobola bitegeera twetaaga sente nedda taata ku mulundi guno tosonda sente kuzzaawo ziweema ekirwadde ekyazinze ekanani awo tekijjanjabwa sente Bujingo ne bw'onoosonda sente okubula okuzimba mu nsawo z'endiga nti ozzeewo ziweema nkulayirira ogenda kuba osiye ensaano ku mazzi kubanga onaaba waakazzaawo zino era zireete kibuyaga omulana zaazisaanyeewo onaaba waakateekawo empya zireete kibuyaga omulana zaazisaanyeewo bantu bangi bazindibwa ebirwadde ebyo bye batamanyi ne baddukira mu ddwaliro nti babajjanjaba ate ne bafiirayo. Si buli kirwadde nti kijjanjabirwa mu ddwaliro endwadde ezimu zirinako gye ziwonera. Si buli kirwadde nti kijjanjabwa basawo bazungu endwadde ezimu waliwo endwadde abazijjanjaba. Y'ensonga lwaki bw'osanga omusawo ow'ekisa ng'omusawo oyo tali kumalya nsimbi ng'omusawo oyo alumirirwa obulamu akuzza ku bbali n'akugamba nti mu butuufu tukujjanjaba naye ekirwadde ekikuluma tetukiraba. Mu bufunze tetujjanjaba tetukimanyi bwe kiba nga tetujjanjaba tetukimanyi kitegeeza nti toli waakuwona nkwegayiridde bw'oba osobola sambisaako ku mukulu ogwokubiri weetambulireko kitegeeza nti wadde ng'eddwaliro liwonya ne lirinako ekkomo ku kuwonya kwalyo wadde ng'eddwaliro liwonya buli ndwadde naye si buli ndwadde waliwo endwadde ezisukka entegeera y'eddwaliro waliwo endwadde ezisukka obujjanjabi bw'eddwaliro era omusawo w'ekisa akurikomendinga n'akugamba nti baako w'otambulira. Bujingo Lwatu naawe okimanyidde ddala bulungi nti endwadde eyakuzinze ku mulundi guno tejjanjabwa ssente era ekizibu ky'olina ku mulundi guno tekigenda kugonjoolwa na ssente. Senga ekizibu ky'obadde olina kigonjoolwa na ssente nkakasa nti eza Pentagon weeziri kubanga wali otusuubizza nti omwaka guno gwe tulimu gwennyini tugenda kutandika okusima omusingi. Essente ezisima omusingi olowooza zigula tenti eziwedde okukolebwa eziyimiridde mmeka? Naawe okimanyi nti ekizibu ekikuzinze si kya ssente kubanga ssente weeziri ssente ozirina era ekizibu ekiriwo si kyakusondera
Kubanga singa chibadde cha kusondela chali badde cheta kubanga waliweza sondebda eza Pentagon ngana yo gama nti omwaka guno basi mo musingi chitegeza sibuli kizibwe chikuzinze oba sibuli kirwadde chikuluma nti chigenda kujibwawo na sente waliwe birwadde imu oba waliwe bizibwe bimu nga bijibwawo na magezi nga bijibwawo na kufumitiza. Bujingo ndwadde kuluma nawo jimanyi ddala bulungi nti bajiita confessi. Yogera amazima nti gwe wanzita nze nkwesonyiwe. Yogera amazima nti gwe wanzita nze nkujekolo. Ogo Zimugwali chadi gwe guli mu kukutawanya. Njiddamu. Ogo Zimugwali chadi gwe guli mu kukutawanya. Singata gubadde Zimugwali chadi. Ngoka sante ekifecho kitukuvu. Ate ya geti sura ya livudewa. Ye mukama tayagala tukunganirawo. Mukama ayagala tusasane. Mukama tayagala tubeerawo. Tuwulire gambo che. Na yoro okuba nti mukama ekifecho kisenguka. Da. Richard ayagala kisenga. Na kulagansi gwani omutufu yani. Na kulagansi ndi awote wali iwo katonda. Na kulagansi ndi ebikole wawo. Tebiri mubwa katonda. Ebikole wawo. Tebiri na ebigatira kudini ya bulokole. Ebikole wawo. Tebiri na ebirokole la mioyo. Ebikole wawo. Tebiri na webigulumiriza chitiwa cha katonda. Ebikole wawo. Bikontana ne Bible senga mukama katonda wabadewo. Ngo kaka santi ya senge chifee chobanga te ya chisenguka. Mbulida tenti zaali kudeziti. Erambulida ye mukama yali ya gadatia Pentagon ye imirirenga atenyi nyumba ye nakati mukama asula bweru. Chitegeza nti mukama katonde chipecho ya chisenguka da. Chipecho tacha achirimu. Richard ayagala kulagansi. Chipecho wemuta chali katonda. Chipecho wechasenge wa masitani. Gwate chife chiri mukatonda nga ne mukama ya sima anti chibewo. Lwachi tenti ziba zigwa. Nga amasabo goga chai miride. Lwachi nyumba ya mukama ebe sanawo. Nga amasabo gaba gachai miride. Amasabo gachai miride wanso